Kino kiddiridde okwemulugunya buli kiseera okuva mu banansi nti bakama baabwe Abachina babawo obusente butono nnyo ddala ate nga bakola nnyo. Omulimu guno gusuubirwa okutandika omwezi ogujja era minisita w'emirimu n'enguudo Eng John Byabagambi agenda kuteesa butereevu n'abaweereddwa omulimu guno okulaba nga bannansi bafuna emirimu era nga baganyulwamu. Oluguudo luno lugenda kutandikira mu Mombasa nga mu Uganda lugenda kuyita mu bitundu by'Etororo, Jinja, Malaba, Kampala, Wakiso, Mpigi, Mbalala, Gulu, Lira n'ebirala. Kibuulirwa nti abakozi abasoba mu 5,000 be bagenda okufuna emirimu mu kukola oluguudo luno. Wano nno gavumenti w'esinzidde okukakasa nti bannansi balina okufuna emisaala emirungi ku mirimu gyabwe ku luguudo luno. Nagambye ngenda kutuula n'Abachina twogere awo mufuna. Tayo nga Bannayuganda nga bafuna sente. Bafuna kasente kakoze ki? Bongere kukasente kubaboereza. Naye ekyo kyonna kireeta ekintu kimu kubanga Abachina resi zaabo zo ziri wansi okusinziira ku ziri abava bweru. Ye omumyuka w'omukubiriza w'olukiiko olukulu Jacob Olanya asabye abo bonna abali ku mulimu guno obutamala ebiseera wabula okukola buli kyetaagisa okusobola okutuukiriza omulimu gwabwe. Olanya ategezezza nti mu Uganda tulina omuze omubi ogw'okwonoona obudde mu bintu ebitalina mugaso ne tufiirwa. We are woken up rather late. We must run to catch up with other people. So no moment must be lost, and the struggle to move this matter forward begin from where you are. It begins from where you are. If you're in the civil society organization, that is your front line. If you're in parliament, that is your front line. Omulimu guno gutandika omwezi ogujja era nga gwa kumala ssabbiiti 3/6 ng'ebinaasookerwako omuli okukuba ensalo oluguudo luno we lugenda okuyita bya kumala emyezi 5. Gugenda kumalawo ensimbi eziwerera ddala obuwumbi bwa dola za Amerika 3,300,000. Ye minisita w'enguudo John Byabagambi akubidde abatuuze abali mu bitundu oluguudo mwe lunaayita okubeera abakkakkamu baleme kulemesa mulimu guno kugenda mu maaso. Byabagambi agambye nti gavumenti eri mu kukola ku byakubaliyirira. Ate bya compensation ekikulu Northern Corridor Infrastructure Projects bateekako omusolo ku bintu biva bweru. Akasente ako kagenda kuzimba standard gauge railway. Ate ekikulu kagenda kusooka kasasula ki abantu ba bulijjo compensation. Oluguudo luno lyandibanga ly'essuubi ery'okukyusa ebyenfuna by'ekitundu kino eky'obuvanjuba bwa Afrika senga lunaaba luwedde anti entambula ejja kuba efuusa ennyangu ddala okusingira ddala okutambuza ebyamaguzi. Ku lwa WBS TV ndi Joseline Nakibule.